bale kwe kumira ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa Morishid. Program ya fe Byansi Jebyagweera. Buli show ya fe wegwa nchaza na sefusari. Na abera nga tutemera temera mu nsonga nga we zitambula. Ku 0 7 0 kyenda mukaaga kaga 8 5 mu 2 gwe na nkoba kyeyo ngo tuuse ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Osobo tukubirako ngo kyali eri no bookinga wetu ne tukupikinga ne tukutuusa yona yona jona bolaga kikola wano ku lifestyle koka offer weri ani agamba kale omulundi ogwasembayo ba mushoya face mbyeyo atwala ba omwami Asam namuli kosa ne muganda we Adija namuli yeddiza omwami wa mukulu we ye Adija mwatu yali si mwangu nga n'omusajja amanyi musabika muko kumpi ate ye Sam yatula naffe n'atugamba njagala ensonga zonna ze njagala okumanya zirina kubanga zeekuusa ku mukyala wange ani Adija anyala afuna bukakafu nti ayenda bwe nti omugobe nsobole okufuna ekimyula ekipya nga naye mukwatidde mu nsobi kati nonno ensonga oba omu ku bakenkufu abaakuguka mukumanya ensonga z'obwenzi asobola ozanalizinga n'amanya ani mutuufu ani mukyamu n'ababuulira kubanga bino ebintu abinamu experience mubitegeera so si mubikola kale kamuleke yeyanjule nasifu sati nkwaniriza omukugu mu nsonga z'obwenzi atazikola wabula zisunsula Nja kusoka kukulisayo. Okay. Mwebali nnyo kubanga mugoberera. Nze salina safe. Basabira buli omu gyali. Okay. Katonda mwe kyaluubirira nga kirungi. Mayi waliwo abaluubirira ebibi. Naye nga naye kiruubirirwa ki. Naye saba Katonda abawe ebyo bye muluubirira nga birungi. Nsanyusa okuba ate ku nsonga eno nate wendi. Kakati waliwo ebintu ebimu abantu byakubisa amaaso. Era mu nsi muno omuntu nga alina ekibi kyakola tayagala kimutuukeko omuntu aba mubbi ekintu kyabbya kikukulira nnyo kwegamba ate nakyo kikyeme kudde mukola ki kumubbi bwako wa kumuggibwako osanga olinga muvumi aba tayagala muvuma era omuntu amuvuma kimuyisa bubi nnyo osanga omwenzi aba tayagala kukola ki kumwendako era ateekawo nnyo embeera akugire mukyala we oba omwami we okubeera nga tayenda kati abatali benzi bo baagala no omuntu nga toli mwezi ekisookera ddala nze wemba siri mwezi ate siddawo kulowolereza nnyo nti muli shidi mwezi oba okitegeera era sikifaako nanyo nga yakola ki yamanyi kasita nze sikola ki kale saali kyagadde obeere kubanga munaye oli musiraamu eddiini tekkiriza ki mwezi ate saali agadde kuba kibi oba oyina omukyala kiba kimuyisa bubi njagala obeere omuntu omulambulukufu oba wasakala owase mukyala wo oba egadde mumuteekako omulala mu mbeera ennungi ogamba balina obusobozi gwe bwe ŋŋamba nzati kati nze gw'ogamba nze ndi mulongoofu kati tubuulira bali omukuli Sam Adija neoli mulongoofu werango saba Katonda akulongoseze ddala kati kanjogera n'omuntu yenna ali mu kitinga si mutereevu nti tewali muntu yayagadde kulaba munne nga si mutereevu wabula nze bwemba nga nze ndi mutereevu mu mbeera zange kubanga siinaamu makoona gonna seeyisa bubi siina mbeera zonna nkyamu ze nkola sirowolereza nnyo nti muli kidya kikola oba omuntu omulala yenna naye wemba nga ddala kituufu mutuufu ndimu engalo nga mutuufu ndimu embaliga ebiseera ebisinga buli muntu gwenda ababwe nti ndabira ddala nga naye ayinza okubaamu ekyange kubanga nange sikiyisa ku ngulu kirala senti nze ndi kino kati naye mba ŋŋamba ha naye nono yandibangaze nga naye yebikako ŋŋanze naye nga mulimu kirala yes kakati mu kino lwaki mpisa eyo nti weesanga wano nga Sam mu mbeera yeekengera omukyala nti ayinza okuba muki naye nga ekituufu kigenda okuzuka nga yeye muki kati kitegeeza nti ye olw'okuba yalimu embeera ezo nga mutuufu awulira ali girute oba nga awulira nti mutuufu gumusinga agaale mutuufu n'omukyalo ono yandiba alina gy'akola ki abantu abamu abantu olina gy'oyita
ngamba yagamba nga ye wakikola yaha kakati abantu abamu obuzibu we bayina oba ekibi kye bayina oba ekirungi kwanga kiri two way traffic kisobola okuba ekirungi kisobola okuba ekibi nze nsobola okubeera wano nezirikira ekizibu kyange ate ne sikibaako bwe nkigamba ate ne sikifunira solution nenguma nakyo n'abakyala abamu asobola okuba n'ekizibu kye n'atakifunira solution n'aguma nakyo n'atabakogwa akolaki abakyala obola abagumira ebintu bingi ekisooka omukyala asobola okubeerawo nga mutuufu ezaakameeza zinyini tezikolaki tezimala teziyitawo kwegamba nga alina obuzibu obwo n'omusanga nga mutuufu bbaawe wezituuka mu nsonga ez'abantu abakulu nga mutuufu talina kyakolaki kyamuyamba n'abeerawo ng'embeera gyalimu si nnungi naye n'aguma n'atayenda n'atandika okukola emirimu gye mpolampola nga wabeezaawo obulamu bwe oluusi abakyala bano oluusi yazaala abaana naga kamera olwaki olw'abaana bange so n'ekirala nti ate abantu bano kakati nga olaba samu nti muli yalina muendoza naga ha naye mutuufu omukyala ono yandibaakolaki nti yalaba ti naye omukyalo ono nze wembandi bwe nti ye abeera atya nga ye tasobola kukolaki kukikola so nga toledde yalaba nga waliwo okusika omuguwa yalaba nga waliwo ebitatambula bulungi mu famire oba mumaka kati yinalowooza naafuna okwekengera nti ha nandibanga ekintu kyenkola n'omukyala akolaki nasifu olowooza samu okwagala muwala we yakola ensobi oba byansi byakuleka nga wotera okyogera nze nga ani akyogera nze kale nga we bakyogera bana ebintu by'ensi tebitwemazaamu kyekintu kyekisinga obukulu kyetulina okulowoozaako enensi ekoma ali bino ebintu by'ensi tetumanyi gye tulaga waliwo abagamba nti tetumanyi gye tulaga katubikole bwe tunasanga bikyamu tuligabanira eyo ekitusanga tebirina buzibu tulifuniramu eyo naye nga kituufu kiri nti kiki kyofuna mu kikolo ekyo kubanga ekintu nga kibi wokikola tokifunamu okujjako okufiirwa osobola obutafiirwa ssente osobola obutafiirwa kintu n'ofiirwa ekitiibwa bana ekintu kitiibwa kintu kinene nnyo mulamu bwensi bwetutambuliramu ekintu kwegamba omuntu kujjamu bwesige ekintu muntu kulabanga omuntu eyaweebuuka kintu kinene lwakuba abantu bakiyisaamu amaaso omuntu buli webaako erinnya lyo nga liriko question mark liriko akaziro ebiseera ebisinga mu society olina wookoma nga teweeyongerayo oyinza okwesanga nga mu mbeera nga ne waba ogambe kwesimbawo ku bwakyamali bwa kitundu teri agenda kutunako nga muntu oyo gundi akola bwati ate otukola ki totubuulire watutuleetera ojja kwesanga mu mbeera omuntu yenna nga abantu baba boogera gwolina kusirika kubanga kyekitiibwa kyakuggibwako toyogera mu bantu oli kisajjasajja toyogera mu bantu ndi kibbi ebintu bwe bityo era kyokola nti abantu batya nnyo okubasibako ebisangosango oba okubasibako emisango oli ne waba akuwayiriza nti muli shidi yabbye nekizuulibwa nga ddala tewabbye ako akaseera ke babeera nga bakyanoonyereza oba kuzuula ekituufu tomanya kintu ekyo kiba kisaasanye nti muli shidi muki ate nga si bwe kiri kakati ekyo kisigalawo nti ne mugenda mu kkooti omusango n'oguwangula ebyo bigenda okuzuuka nga balato n'ababigoberera kino ekyasooka kyekijja mu maaso g'abangi nti gundi nasiifu yaliko omubbi singa samu yali ayagala okuwasa oba okwagala namuli yali badde akola atya ebiseera ebisinga kati edda abantu ali tebakirinaako nnyo obuzibu ekyokuwasa ab'oluganda ekyokuwasa abantu abava mu famire emu naye ennaku zino kintu kizibu nnyo era osanga omuntu nga ddala mutuufu obanga omwebuuzaako ku kyokuwasa n'omugamba mpase mulamu wange ajja kugamba nedda edda baabawasanga ate nga tebakirinaako obuzibu usanga abooluganda babiri nga bafumba wa musajja atya mulinayo gy'omanyi gye baabawasa yes si mu maka gamu si mirundi ebiri ngamba manyi naye kaakati ennaku zino tekikyakola ki era wookikola oba okoze ekintu eky'obutemu oba okoze ekintu ekibi kubanga oba ogenda kuleeta obujja bukula bukuzi mbantu omwana ono alaga nti alina ku busobozi obusobola okubeezaawo bakyala ekyokubeezaawo si kyekikulu mu kaseera kano ekikulu abantu olwo basobola okukwatagana kubanga yadde ng'osobola babeezaawo mu ssente naki naye abantu bano ogenda bakuuma nga bakwata kubanga jjukira bayina gye basisinkana gy'otabeera bayina gye bagenda okwesanga gy'otali bayina ekibagatta yadde nga naawe mutuufu weefudde abagatta naye bayina ekibagatta ekyenjawulo muki mu famire kakati gw'ogenze bawulayawula mu famire zaabwe oleese obuzibu era woobanga ddala mutuufu gw'olina ab'oluganda bweyagala okutomeraganya ng'oli eyo weewuunaganya tokikola ogenda kuleeta obuzibu gwe kennyini ogenda kwefuula ekizibu ate nabo baleetera obuzibu so woba olina kyoyagala okukola kolako kimu eitha werekerezeeko omuntu aliko omu oba
Bombi obola ngaruso abere kereza atebaleke basigoze mirembe jabwe nonyi abatali ba Luganda ofuna mirembe nabo bakolechi. Omusajja agamba omuchala nyinyi omwana owokubiri. Yensonga lwaki afuna omuchala oyo. No, ebisele bisinge ekintu kuzaala. Kirowoze bwaka abantu babiri. Mwe abagala. Nti webisele bisinga abantu lwaki tebazaala olusi lwaki bafunye kukanya. Era ebisele bisinga ojja kwesanga omuchala ayina ensonga ye obanga omwami ayinaki ensonga ze. Kati ensonga ze ziba tezikanyiziddwa kuba ziba tezituuse ku nzikiriziganya. Ojja kwesanga nga omu agambisa agala kukola ki? Kuzaala. Era ebisele bisinga ojja kwesanga muchala kubanga bo ebisele bisinga bwe badikitetinga okuzaala n'okubadde n'abaami abaasobola. Nibisele singa chijia kusaidia bachala niti ya salawati katika anzale, kati sijia. Wabata ya gala alujamu? Wabata, no mchala ya dictating ya kwecho. Elai, tosa munga kakuzala. Alujamu, asolo kukuteka wechiziza, asolo kola chonacha akola chi, chasolo kola. Ngeka kato tuka mtisela niti, wembate mukanyiza, anything can happen. Okuzala kuva mu kukanya. Temusola kugamba nti tuzale buzazi nga tetumukanya. Bino byosanga muzadde abaana bana, musiba mugomoka, mwekubye mwawukanidde ku baana batano. Oba okitegeera nga mwafanga kuzaala buzazi. Mwawukanye muyina abaana batano. Obalekedde omukyala abalala basigaddewo omwami, famire esatu okuse. Olw'ebyo kuzaala buzazi. Naye ekikulu kye naaba mu issue zino, mukulu Sega. Omukyala ayina obunafu obw'amaanyi. Obw'obutawa mwami we kiki kitiibwa. Omukuba. Banaye abaami bano mubalaba. Tola nti nze ndi katono wano. Ndi kampi, ndi kaddugavu. Naye abaami baagala ebitiibwa nga bw'okiwulira. Nze nyinza okugamba sibyagala naye ate nga nange njagala okimpe lwaki oba tokimpe. Abaami baagala ebitiibwa. Kabe muli shidi nga munene bw'ati kabe kanze. Omwami yenna ayagala ekiki? Kati program ya kulangira. Sikulangira njogedde kitufu toli munene ndi munene kati simba sikulangira naye waliwo yabatanda abantu ndi munene nga kyama kyange obango bagandika tolo mbona abantu abanga bamanyi kamera yengeza oli mukusatulula byama byange enewe kyonna kye kiri kati abakula bango oli munene kyenjogerako abakula bango oli mutole it's okay kakati kyenjogerako nti omusajja yenna waabeera bwafaanana atya kasita abanga akuleeta ewaka nabanga akulabirira abayita ngekitiibwa kye ng'omuki omusajja. Nti ate oba ne bwobanga butuufu ng'olemereddwa olaba tekikyasooka gw'omulabira gwe buli kimu gwe buli kimu awe nagambira nti kitegeeza nti aba takyali mwami wo aba takyasobole kubeera mwami wo muleke okole ki gw'ola nga tokyasobola kubeera naye muleke genda afune oyo anaamuyita omwami oba ye gw'anaayita omuki omukyala. Namuli. Tekiri kusaidia abaami bokka n'abakyala. Namuli. Namuli ne Sam. Will it end in tears or what? Of course, eba sure deal. Kasitola bangu obufumbo nga bujja na ngumi. Nola obufumbo nga bujja na kusika muguwa. Simayo mwami mukwakudde ku mukyala gundi. Simayo mwami mukwakudde ku muganda wange. Ono simayo abadde mulamu wange ne mufula mukazi wange. Amazima ga Katonda mugulu. Ebiseera ebisinga obufumbo. Enkomerero yaabwe teba nnungi. Kubanga entandikwa yaabwe si nnungi. Kati ebiseera ebisinga gwe oba oyagala obufumbo bulungi, butandike bulungi. Oba oyina omwami nga mutuufu okusika muguwa mwesonyiwe. Si ye destiny yo, si ye nkomerero yo. Katonda yasinga okumanya ky'okola kye. Kati omusajja ayagala amaka, n'omukyala ayagala amaka. Kwena embeera eriwo, anaayinolekera munnamaka. Ate ebintu by'amaka. Mwagatandika mutya, gazimbiddwa gatya, ani agalinako obuvunaanyizibwa mikulu nnyo. Essaawa eno omuntu yenna ng'omwami yakeera enkya n'azimba amaka ge. Nga ddala kituufu gwe toyina tofaali wamuteekako asobola okufuutula amaka ge. Naye ebiseera ebisinga kijja ng'omukyala mutuufu kisusse we kyalikomye embeera zo nga zikoze ki ziganyuddwa ddala. Naye oluusi bwe kiba nga kisobola okwogerwako, musobola okukitereeza. Nze siwagira abantu kugamba nti n'amakaago simayo n'agasigalemu. Nze mpagiranye abantu okuba nga bateeseganya ne bawuliziganya naye okuza abaana baabwe. Kati sibula. Yes, neeyanziza mwebale okuba nga mugoberera. Sibula yafa, wampaddeyo ettaano naye tezimala. Neeyanziza. Nedda, kati ky'oba okola. Kuche simu nakuwa data siwa chini kakati
sinze mukwano gwonze kasicho. Mbadde mwogeraga sinze mukwano gwenyu. Ah, nda sinze mukwano gwonze ka. Naba nabaso okwongereza ako. Tanu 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 tanu. Ezifuka ikumizibwa meka. Kale jibita. Kangende necho katika kati. Naye simje enewe kale. Eh kati mumbera wetu nasive. Oroza omuntu aba wakuyamba wa Luganda lwe amuyambire wa. No, echo siba chogera nyo. Wewe kwamba wa Luganda muyambire jali. Muyambire jali. Ate ne kirala. Woba osazeewo kubanga omuleta kubanga wabawe ekitalinda so okuba omulwadde. Mulete akole ekyo kyazokola akole ki addeyo. Actually tekikoma ku baluganda ne babazadde baffe. Tubayambire nnyo gye bali. Okay. Tuleke baleeta mu maka gaffe kubanga ebivaamu tebiba biki. Birungi. Kale yo salina sifu mwaye kulaba kosano.